On met au chibangai. Kuchini kama sindi si. Kuchivuge. Yeba na wasaja bala govu titi zina. Okay, mbele bote bweri bagala tukwata batanse. Mu kusoka bana mawulire basose tuleka. Naye atobudde buno bakwata omu ku omu. Tuli president wali mu ka prison era ngali wabali w'ennyonyi. Ndi wano wabali wawo abaana bali mu kuziba makubo gonna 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 abaana bali mu kuziba makubo gonna gonna wano mu kibanga. President ye akyakwateddwa era ali wabali w'ennyonyi tetumanye nnyonyi bagenda kubesimbula abasajja betolodde wonna. Military kosa ne police ekulira ebyobutujju nayo weri. So embera bote bweri kyekiriwo obudde buno president ye achali mukwate temo iyo nayo na ekwatidwa na mauli mukisoka tusose kulekebwa naye ateka tuli munkukwatibwa omukomunga tukwatibwa amaje ngabo galaba wagulwa ogaba kubembo kobazibe kubogali zigali jaimwe biti baziba bajamwe biti checho eshiri wano mukibanga president wachali tuli kalanga la jukira ekubo bonna baliziba mu maseri bade batandise okuma omuliro ne babayuwamu amaje ne basobola okuduka nenga wano wonna kati ekubo ligaddwa ate ngali kyali mukugalwa tuyinamu abantu baleya tuyinamu abaleya eranga biba police tuyinamu abantu abatutambulirako natenga baleya toyinza mumanya naye ateyi abakumanyi so eyo yembere liwo basebo ne banyapo president ali woma once wenva once obakubye kanista president wali achakwatidwa tayina muntu yenagu wali naye tuenza kumanya ali mumbera chi tuenza kumanya ali atya so wano wotuli mu kibanga amakubo gali mu kugalwa gonna gonna abana mubalaba bali mu kugala makubo bakatandiko akugagala wano wendi mvudde ko katone nnyo ne president wayi nnyo nnyo njirengere kya aliwo bagezaako ogoba bana mawulire baba kubatia gas so embera yeyo eriwo checho echiriwo bwechiti bwechitambula abali ku sama Uganda page bwechiti obochiri mukuba nga chitambula eno okwekalakasa ko kutandise bonna bagamba Bobi Wine atebwe babo era kati baze side zeno era okubanga bagulawo amakubo police yote chaina chekola buno obudde amaje ne military ko sane police ekulira ebyo butujjo bebali mukukola obudde buno so bwechyo embera bwechyo bweri mukubanga etambula baba likati basembedela ato wano tuli basembedde obalaba obajja basembera bakuba abantu bazivula makubo bagazibula bagagala abana so cheche chiriwo nemo katazi kyana wazenza kuita budde bono olensonga nti amakubo gali mukugalwa yo enyonyi injirengera weri enyonyi injirengera wende efsema yakitayenza Jessica wano wabali wende nti military yetolode buli wamu so cheche chiriwo eyo yembereriwo abantu batanise okuba nga bachosa emotoka zaabwe badde waje bavudde embera bwete bweri bali mu kukwata buli munna mawulire kati bali mu kukwata timu yonna ya Robert Kyagulanyi oba presidential candidate yo ye yasose okwatibwa mu kusoka bana mawulire basose tuleka nate kati obudde bono bali mu kukwatibwa omukomo bana mawulire bali mu kukwatibwa omukomo nange madde nkwatiddwa bakubidde kanista nyenza okujira ba nga baneto denesobodde okuduka nenvawo nenzirako ate bali so bosho bwekiri embera bwetyo bweri mukubanga etambula okwekalakasa kutandise eno mu kibanga okwekalakasa ko kutandise enyonyi weri wonjirengera era endaba ne motoka echaliwo oba prison omuli prison bambi muveo tebanda bae okay yeyo embera eriwo wano mu kibanga president wachali military yo nyinze nyo bagenda bakwata omukomo nsose nenda ba munamawulire wa BBS nga kwatiddwa waliwo omwame kalema akulira aba live oba kulira bana mawulire naye akwatiddwa so obunkenke bwe butwe buli bwa manyi nyo dala
so che chechiro abana eno bali mukweka lakasa engudo zizibidwa tibanda muteka munyonyi bayenza okubanga balenze order from above atebo munyonyi tetugenda kutegera agenda twali bwawa tetumanye kuba banamawuli nti omulabye bamukwati defena tugobeddwawo banamawuli defena tugobeddwawo kati ndi wane bali nyonyi njirengera wali era ne patrol njireng sorry ne prison mwali nayo njirengera omuntu omuyeka amuliko bamuyita Abubeka ya muliko oyo omusirikale nenga abasigadde bonna bakwatiddwa ba edemuntwe ba nobia nili botimu yonna timu yonna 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 ekwatiddwa bannamawuli badde basigadde onene bannamawuli nabo batandise okuba nga bakwatibwa soka ti okwekala kasako kutandise eno mu kibanga gwe omulungi ali ku sama Uganda page bochi tebwe kiri embeera bwe tebwe eri batandise okuba nga bakuma omuliro tebakkiriza kintu kyonna kuba nga kiyitawo wano wendi tewali kikirizibwa kuyitawo oba piki oba motoka tewali kikirizibwa kuyitawo amakubo gonna gali mu kunyoka muliro eno mu kibanga tulijukira nti tulikalangala amakubo gonna gatandise okuba nga gakumwamu omuliro buli wola ba buli woyita military wende ndiko kava wende wesinza kuogera na yatenga solo kulaba enyonyi wali yo solo kubanga njirengera kati iyo eze police iyo eze iyo okay kati military njiraba ejja ebakuba emigo military jiba kuba emigo bajja bawakuba emigo ngabo bazibula engudo zonna bazikumye mu muliro gwe omulungi ali ku sama Uganda page jukire tambulira ku president bamivavavo ngira kusabo vewe ati batula bae usobola kufuna chifana nchino vao dena mabega bajja dena mabega bajja basajja bavinyo vayo deria mabega genda deria mabega genda go no don't say go that way so echiri ekalangala yonna wakute omuliro kalangala yenna akute omuliro ogomoka gola bugunyoka seti ya gas amakubo gonna gagadwa obawuli bali mubaku bamuti ya gas katonda wange ho vayo bana muvyo kanisezo zinzo bata oh my god oh my god Hello, boss, my boss, hello, Toma Kuba, okay, oli kusama Uganda page embera bwote bweri. Abasajja banji nyo bakuba live bullet bakuba amasasi. Oh my god. Oh my god. My boss. Toda yo. Oh my god. Vayo. Wano wede yo. Ludewa. Togenda you don't go there. Tuboke wano. Ngwatia kwa wano. So ngwatia kwa wano. Ngwatia kwa wano. Tuboke. So kwa hindeko. Oh, vayo. Umwage hindi yasa pati yambuka. Yedi yambuka. Yamba gani ye wamu. Wata wano. Leta. Hurry up. Hurry up, man, hurry up. Quata. Okay.
Okay, omulungi acha. Oh. Abasajja bakuba live bullet. Abasajja bali mu kukuba live bullet. Amakubo gonanga gaddwa bali mugeza ko kuba ngabatereza makubo gonna abana bagagadde. President wali kati mvuddewoko. Mvuddewoko enyonyi sikyagirengera. God. Oh my God. Oh my God. Okay. Ochali ku sama Uganda page netambulira ku president. Naye bagala tukwata mbadde nga zezaako okufuna cover wemba mfunire bifananyi ne amakubo gonaganyuka muka golengera ogulivu mukunyuma kawali waguru amakubo gali mukunyuka muka gonaga gadwa bakuba live bullet Oh my God. Oh, yeah. Oh my God. Lord have mercy. Oh my God. Lord have mercy. Oh my God. Oh my God. Manange kansoke nveko katono nyo then nkomeo. Oh my God. Rave masa. Okay, amakubo nga mugalaba gali mukunyoka muka. Ngabolaba amakubo gali mukunyoka muka ona. Oh my goodness. Oh my goodness. Oh. Oh, oh, oh. Amakubo gonanga gadwa gali mukunyoka muka okwekalakasa kutandise. Wano mu kibanga ekalangala. Timu ya Robert Kyagulanyi yonna ekwatiddwa. Okay. Katono nyo kave ku live then nkomewo. Wait. Okay, come inside. Kamveko kulaivu katono nyo nkomewo ndaba majega sembera jendi.